Nze simanyi byebweru. Calvin byayogera. Njagala oteekewo comment okakasi. Bw'obeera ebweru n'olwala. Weogenda mu ddwaliro togenda na muntu akulabirira. Bakusaba omujjanjabi. Okitegedde? Kino njagala tukirekere. Omanyi waki nkulemerako? Omanyi waki nkulemerako? Ku mulundi guli, omuwala oli afiire Egypt. Abantu bajja ku mukutu gwawe ne bangamba zanera omukutu gwo tugwagala nnyo leo president and defending a company ze zitwala abantu bweru kati ku nsonga eno njagala okitaanye bulungi one omwalo ono bw'aba mulwadde ngaali mu ddwaliro nze ne bwontaaging emirundi kikumi kukinnaakyo kozi nkimanyi omulwadde alina kubeera mu ddwaliro zanero ffe twazaako wano omwana nga mulwadde naye natuuka wano famire n'emulema n'alemererwa famire ye kuba twamuleetera mu state nga mulwadde nga wakwatirira bwe yatuuka wano ng'amalwaliro g'alina okugenda mu gabbeeyo okubeerayo obubeezi olunaku lumu nga famire erina okusasula sente ki nyingi kati ne tugamba singa omwana ono at least twamuleka n'afuna obujjanjabi ebweru tekyandisinze It is the final channel, be in the know. Ngabuli jo, tubayitira mu mbeera ebaddewo. Nako olwaleero, president, nzize mu territory yennyini tuvudde eri ku bya bulijjo. Territory eno gw'osinga okugitegeera. Waliwo mwana muwala Rehema ali Saudi eyo, ali ku kitanda, kampani yamusuulawo. Twalabye akatambi, waliyo abagenzeeyo, ba family members be tetumanyi babakutuukiridde. Naye nga tusuubira nti ensonga zino gw'asinga okuzimanya. So erozi kwataganya oina kyomanyi ku Rehema. Rehema nalabye akatambi ako Banauganda banja bakansharingidde banja bantaginze ku nsonga ezo. Kuba bakimanyi wano mu Uganda wonna. Gwasobole ensonga. Teriyansinga byakuyamba bantu bali wabweru. Ne one njagala okubeebaza nti mwebale kufaayo. Na kusharinga bintu ebyo erife abasobola okubikwasaganya ensonga nezikola ki? Watuusewa. Kati one. Sijja kugati natuuse wano bawali. Omuntu bwaba mulwadde abeera wa mudwaliro. Omwana ono ali muki? Ati bamusuulawo. Ati kati mudwaliro bakusuulayo kanti kamba kubira maru ekifaananyi kya mulwaliro agali international. Oba mulwaliro gebwe. Kali bini soko olindeko. Simanyi wajyo mvugo ontwala. Ati nkubulira. Omwana tusobetegere mbeera. Omwana kigambi bwa bossi be. Bamu situranga mulwadde ne bamutwala mu ddwali ne baleeta ebintu bye byonna ne bamusuulawo nga ono osuula omulwadde mu ddwaliro ne wano e Uganda babasuulawo mu ddwaliro n'ogenda emulago n'osanga omuntu nga teriika mujjanjabi tebamanyi ki aliko basawo bamanyi andi kati kankubuulire kino okimanyi nti amalwaliro g'ebweru ne bw'oba n'omujjanjabi tebamukkirizaayo kituufu andi nze sirinyanga amalwaliro gonna agali international ne bw'oba n'omujjanjabi eddwaliro lye likola ku bujjanjabi lye likola kuwa emmere abantu bonna abalwaliddeko mu malwaliro g'ebweru bajja kunjulira ndi bino tetwagala byaki nze simanyi byebweru Calvin byayogera njagala oteekewo comment okakasi bw'obeera ebweru n'olwala weogenda mu ddwaliro togenda na muntu akulabirira bakusaba omujjanjabi okitegedde kino njagala tukirekera omanyi waki nkulemerako ku mulundi guli omuwala oli afiire Egypt. Abantu bajja ku mukutu gwawe ne bangamba zanera omukutu gwo tugwagala nnyo leo president and defending a company ze zitwala abantu bweru kati ku nsonga eno njagala okitaanye bulungi one omwana ono bw'aba mulwadde ng'ali mu ddwaliro nze ne bwontaaging emirundi kikumi kukinnaakyo kozi nkimanyi omulwadde alina kubeera mu ddwaliro zanero ffe twazaako wano omwana nga mulwadde naye natuuka wano famire n'emulema n'alemererwa famire ye kuba twamuleetera mu state nga mulwadde nga wakwatirira bwe yatuuka wano ng'amalwaliro g'alina okugenda mu gabbeeyo okubeerayo obubeezi olunaku lumu nga famire erina okusasula sente ki nyingi kati ne tugamba singa omwana ono at least twamuleka n'afuna obujjanjabi ebweru tekyandisinze Oli araja nali mu ddwaliro banzize kabasi. Andi katika kankubulire kino. Katika mainzo bawo sinaliyo. Okujja omulwadde mu ddwaliro n'atuuka wano e Uganda ate famire esonde sente muze ebweru bamujjanja. Kati ekyo kye nkugamba. Kyongezaako ku ate ekyokubiri kye tuba tumanya omuntu ng'ali mu critical condition.
obanga ali mumbera nga tasobola kutambula tasobola kuyimirira tasobola kuogera tebasobola kumukiriza kweyalaini ate buli bamuteekako wakuka afa akitegera chocho awosobola bo mtu anikubulira kati gwene montaginge mirundi 10 ndi Calvin Kayanja muntu ona ali mudwaliro nja kugamba abere mudwaliro afuka afuna obujanja birwachi tusobola kuteeka muntu mulwadde kunyonyi osegera Duwachi nze sino nyasimpa se mubino nandi gambye mukuteke nsongera agenda kudda. Iraba nebakuwana nyo. Iraba nebampana nyo. Mm. Nze ndaba bana Uganda kati bakutandise chikola kuchifula chibalaga obutamanya. Mutushe yalinga tushe nebona ashe yalinga minundi 10 ngo omuntu ona ali mumbera etamukiriza kudda kunyonyi. Kuli nyanyo nyitajja kudda wa. Yeah, wosobola okubona. Osegera kati yo point ye mulwacho muwalo. Naika bitali namujanja. Kampuni ezitwala abaana abano teziba n'abantu abo nga bannansi baani asobola kubeerayo on behalf of the company because family ye teriyo kati kampani yeri nchaji ne bagamba ne kampani ya musula ati kati labayo bategedde kampani mwe yayitira labayo kampani saji tegedde ati labayo kampani saji tegedde ne njogera ku condition ekola ki eriwo eriwano so omwalo ono bwabanga ali mudwaliro ngekya mutwazaayo kubeera mulwadde tusoke tumusabira afune ki obujanja obujanja bimudwaliro ate tunonyereze nnyo kudwaliro ki byali mu ate tugende mudwaliro yeye kaya ali mudwaliro oshegeje kwasi siyeka ekirungi obudala bikanga Uganda webayinzo kuteeka kutaka olabe ifananye mwali olabanga nechitanda kirungi ngali mukatanda abamu abamu ekitanda ekyo tebakisula nako wane Uganda ne marwali lagasi ne uniform bamu wade uniform yobulwani bojirabe dugale chubanga bazichusa ne bazikola ki singa mwemugamba nti bamusula mu dwaliro ne bamusula mu dwaliro omuntu oyo mulwadde kitegeeza nti yeddugaza osegedde ayina okuba nti bamba lusu singa ndabagamba afulumira mu pampa biki afulumira mu pampa ne uniform nefa ne mba musobola musemberera negira singa omuntu afuluma mu pampa okumala ennaku ssatu wandi wande nawe tosobola nawe tosobola musemberera kitegeeza wali mu dwaliro wandi mufulumiza kitegeeza wali waba yinzo wali waba mufaako mu dwaliro nze kyensaba bana Uganda omuwala ono ali mu dwaliro mulwadde Yes, mulwadde ngera wano. Ngera ngera wano bora be mulago bwosanga yabaki? Abayi. Abayinga je bali. So tumusabire Katonda. Wano wenyine mudwali lafuna obujanja. Kubanga tujja kulwana nnyo tugaente omwalo na akomeo wano. Nenga ne family tesobola ku supportinga bujanja bibwe. Fetula byabave bweru ne bafira wano. Nga family teina kasente kamuyimiriza mudwali. Ndo wagendere bweru ebisere bisinga. Family yabasumuse mu. Otegera. Nga agande kangende kuchiyo byo mwaba sudde. So tukumikirizo muwalono bwabali mudwali lafuna obujanjabi. Family tujigumie. Ate tujirage kifana nye kitufu. Sibye no byaganti bamusula mudwaliro. Omuntu amusula mumanyi. Mudwaliro waliwe basula abantu. Ali mukatando mulaba yambadde bulunya mwe wali wozanero wetu ino kuogerera facts obulwadde chachi cha buliomu tetumanyi nsonga kuba tulaba bifananyi lwachi ali mudwalira ulaya lwalachi na ye chikuru ali muchi mudwaliro nze nwana nnyo omuntu bwabanga amanti mulwadde nete bamukuta mudwaliro abe mudwaliro nze chenjagala mulwalira go baba we mmere icho chobo manya yatije eri balance diet Era na uniform ojira bajayamba denti simu aba kumukubye bifana aba musanzu simu aba ajozeza wali wakola ku nsonge yachi eyo kujoza gwo muntu oyo kumusanga tsegeza wali wo muntu amufako gwo musanga kubagwe bo analyzing ano kanti ye buli kimu kimuyita mbuyisi nenga tosanze wo chiunyana bela tsegeza wandi sanze wo septic tank namba ngejudawo e ya miezi ngebe yo ye so tusabira mwalo no Nenze nganze Calvin Kayanja nsaba asigale mu dwanda asokawo ne. Esawe no mumbera jali mune gwokolotya teri airline nenza mukiriza. Ate kyo kubiri bwave bweru je yafunira obuzibu nga tawonye. Family mugenda kujiteeka ko mugugu wano gwo kumujanja bo ruste bayina kasente. Omanyiru achi abantu abaira bagambo muntu ande. Ato muntu wafirayo ato mugugu gwo kunzo mulambo na gwo guyitira. Ato mugugu gwo kunzo mulambo guyitirira. Na yenze ngamba ndio omuntu bwaba mudwaliro. Baleka abantu bano cause charges wana ezigenda mudwaliro zo nabaziteeka kwani. Kubosiwe. Na yo chimenti wavayo nga tawonye. Wano charges baziteka kubako. Family. Waluwa abana banja bako miyo wanunga tebawonye. Tulino muwala obujaja binzea liyabu taking. Na iya vebu eru nga tawonye ya nyua ku Rolex.
Binebi sabuni ebiyo zengwe nebi mwocha munda. Ateka ya binyo abadde. Yes, so mumbere ya gamba babi mwenyeza, yae bariba gamba ya binyo wakati mumbere. Na gano bujanja bibwe na ganza njagala kuda. Na hikuwa manchaje zisente family tunze bulichimu kujanja wa mua anoyo. Wanu. Nini mamuka luachite wagumi ikiliza no soko kukulachi? Ah, ofu nobujanja binowo na nodda wano. Lesa anga bakusigala yo yandifudde kubanga. Wonywera kulole kisi. Ngoli kadamo manyi bino byoza ngo ye no binywa. Kitegeza alo yakuto mwana agunyiga na alikunywesa. Kisoboka n'abantu bechawa. Ne muntu asobola kucha na gama zorembere no jempisemo banyimye simula bichi nasalawo anyukulole kisi. So mumbera bwetu. Nsaba nnyo omuntu bwaba mu ddwaliro kubanga line ddwaliro muba kyova mwe musoba n'okugenda ne mwamu accessinga olina ogenda n'omukuba ebifaananyi ekigeza ali mu public ward hospital tumusabire tubasabire abanayuganda tubayambe babere nga babeera mu maddwaliro ago tusabe kampani z'abatwala ne embassy egende erambula eddala bafuna obujjanjabi obutuufu ositegeera kwanza ne bwe tunateeka pressure nti akomewo wano ajja kudda wano famire emulemerere aferu wakuburu wabujanjabi. Ostegera. So, bino vya tutangaza bana Uganda, bone baga tuwoleleza. Na hechi tufuja njini, mkubulide. Tumani kambu ni mwayaiti. Omwala, omwala oyeba muza wano. Amaiza sogera vya stainako lisachi. Mala kuzuri ya dare ya mutu wala, sibi nebya anjo anjo. Era njagala nyo wenzi vila wano. Weekend ya tia. Ensongeyo obengo tegedde kampuni ya mtu ala njakula gane chenkoze okoze omwala bwabera mu dwali fomecho tukola tuandikira embassy ne tujisabe ko le consular visit omuntu ono wali ereka kase afuna obujanja byo butufu so by Monday tugenda kuandikira embassy ku nsonga zo mwalo no bujulize bona twafunye passport twajifunye buli omu yena twamufunye ku nsonga eno tugenda wandikira embassy egende mu dwaliro lino erabe nti omuwala afuna obujjanja by'obutuufu ye negenda bagambesa esa waliyo embassy so egenda yo nekola consular visit nerabo omuwala ali mu dwaliro eraba wala bameka bali mu dwaliro lya balwadde oshegede nenze kintu ekyokuzo omuwala na Uganda mu mbeere eno zenda banga jakalubirira famire Bana yomuntu okuva ebweru nga mulwadde najja wano ajja kujja wano nga yeetaaga obujjanjabi obw'amaanyi ne famire nga teyinaki sente ate ekyokubiri mu mbeera gy'alimu tasobola kulinnya nnyo nnyo ekyo kyenyinza okuwulira okitegeera mu mbeera gy'alimu ebiseera ebisinga omuntu bw'alinnya nnyo nnyo ng'alimu eyo embeera aba yaakatuuka tamala nnaku bbiri kati ekyo gw'okitegeera kati ne kino njagala okitegeere ekyo sinaba kutegeera ebweru toba na mujjanjabi ne kino njagala okitegeere nti omuntu ono tuyisobola okuteekamu opikaopika ne bamuddiza mu mbeera eyo famire n'eremererwa okumujjanjaba wano tomulaba nti ali mu ddwaliro ali mu mbeera eyo naye ali mu ddwaliro ne wano singa bamuleeta ne bagamba nti omuwala ono oba ayina obuzibu bwonna obulwadde obw'omuluma nga yeetaaga kujjanjabibwa mu malwaliro wano ag'ebbeeyi buli lunaku lw'obeera mu ddwaliro nze mukazi wange yazaalira wano esseguku ennaku ssatu nabayo mukazi wange yazaalira wano ennaku sseguku ennaku ssatu twasasa miliyoni ezi ennaku bbiri twasasa buli lunaku miliyoni egi Milioni yezi. Nibuwe president. Ushiteke. Nse manyi saidi. Ezo sarumu. Saidi. Sisa abu janjabi. Sisa abu janjabi. Oronoteka kwa dokito kumula ba. Nabichibyo nabiyo na. Nechigwela milioni kupitano tuli yao. Ushiteke. Nenda kumunaku wezi. Uwiki wakuba milioni tano kukulia. Milioni tano. Jesi mukazi kuzara. Kati singo omuntu ono aba mulwadde nga yeetaaga n'eddagala mu malwaliro agawa na agebbeeyi. Ogenda kumuteekamu sente mmeka. Ushegere so tulabe family je tudizo omuntu ono. Muntu yenda bwaba asobola okufuna obujjanjabi ebweru. Nga tukimenti ali mu ddwali. Tumusabire. Kubanga bwanadda wanaizo okuzote owerera family nafa. Lwakubulwa bujjanjabi. Kisinze okuneralikiriza. Lwakubulwa ako mujjanjabi wadde. Amalwaliro gebweru. Amalwaliro gebweru. Kubanga onganda amalwaliro gebweru tegaba ako mujjanjabi. Kubanze ndaba scenario nga obulwadde butukira okulemera Saudi Arabia. Kitegeze Uganda togeza ojukira ensonga za Ivan Semwanga bwe bagamanga ebifaananyi biri wababa damu batya baba gamba lwaliro geno togena na mujjanjabi obijukira bulungi baba ga togena amalwaliro gonna gali international na wano wonyini igwe gena mwaga amalwaliro manene anze sagala genda atenze ate wano tunulira situation yeno omuwala yagenda nga mukozi
Buli lwobeera omukozi mawanga bakimanyi oli weka. Oba n'insurance obeera weka kati kyoga nti ani bonna bakozi. Oshitegera nti ani agenda okujjanjaba. Dwaswayo dwali olitwala obuvunaanyizibwa. Oshitegedde. Kale. Anyway, nyongero bajukiza nti channel is sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu ba real estate business mu gwanga Uganda. Gowe na ayagala Kampala. Ayagala poloti mu Kampala metropolitan area. Kitegeeza okwetooloola Kampala mukono wa Kisoro Luwero. We watyo. 5-10 poloti ojagifuna. We agala farmland. Kuteekako. Olina farm president. Siri nyo mulunzi. Gwe toli mulimi. Oli mwogezi. Anyway, ali mu bintu bya farming nawe osobola okugenda mu connect n'ofuna enamba y'essimu ogiraba etambula awo wansi kiwala kodi ogitunuzaamu kamera y'essimu n'ekuwa details ezisinga basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamu ne Nansa na ku Mastopo Tinde Bank Building level 2 netambula ne munafe Calvin Kayanja Immigrate Care Services Limited. Gwewe naye agala ogende bweru nga si byakukukusa ng'otambudde mu makubo amatuufu. Jangu wewe ne Calvin Kayanja ochaine mirimu jirije wali ogambe jikata obumeseji bade wiride ku simu zange ndaba buli omukati agamba atwala abantu ekata so twali na interviews za ba bus driver which ewedde katusoke tuve mu weekend twale njinge tulabe abasigala wo batakola interview nenga interview je zije nambole bantu ababere nambole interview wajikola batya oyingira mu bus novuga sibya kusoka kubera mu kwali mu luzungu ne ba Osoka no yogero luzungu wa hindi bala unasoburo kuogira na abantu. Mayi chita abantu. Luzungu chita abantu. Boba agala genda bweru. Na hii milimu. Mulimu nga bwona gufuni la wano. Osoka interview. Olina interview ino soko kola okumitinga criteria. Zindo. Asoburo kuogira na omuntu. Okay, you can communicate. Chita geza uvodja. Manyama waka zungu wakari mbele. Wejangwe na mbolo labe. Bicha abantu wako inge bweru bivakula. Bawala bubabera wawo. Ilala bangatu wala kualite jaya gala. Ne basi jogendo vuga. Uweri yao jivuge mu. Sibi ya kutuke niti zivampa domo li mugwe sita sobora. Obabi ya genda bugenzi bweru. Ugenda nga tarochi manyi. Ndi chino chengenzo kore na ni interview kozechi. Abana manji bankubira. Wade numbers simu nziteko. Abagalo genda kubwa Kadaama. Bakola batia. Kadaama government ya chisala wonga chabwere ogenda kubwa Kadaama. Ojabo ziko Kayanja, Kawirike Migrate Services, no gambanze, jaga kubwa Kadaama. Ogenda kubwa Kadaama, oteka mwemi tuwale itano ja medical. Passport ya tebi chewe. Passport yo mwarabu wajikore lako, na hii mkwa advisinga nyo kubwela ne iyo. Bale kubanga bakole debu lichimu kufuka mudu. Wale kufuka mudu, baya kone chicho. Okay, this is the final channel, B in the know, we out for now. Thank you.